Weekend Uganda tubadde mu ssanyu. Tuli mu keeterekerero. Tuli mu twasimbye dda ebitooke. Bane mutubonyabonyeza ebbanga. Omanyi basuka batugamba nti bisima bagenda tuleeta Bafghanistan ne tutya nnyo ne tugamba tuleeta abatalibani. Laba omwana watuteekerayo obufaananyi tugamba bane mubaleete. Abaami bo mwabalabyeko. Abaami ani ffe tubaagaza. Naffe nga tuwanya batakyagaba transport. Labaafaana afurufudde wanga. Kasi baatulaze obwana obufaganisani. Soko olindeko. Patricia kwali. Okay. Naye alinda Bafghanistan basajja. Ate baayitiridde bali. Nani batujju? Ate abakazi nsiye batujju? Kati abaana nga omutujju bajjawo bane. Oyo omwana nga mutujju waawe. Oyo ne bwanzi tantuuka bulungi ewa Katonda. Wanji ssebo? Wala omuntu akutta n'ogenda mu gulaba oyo oyo ng'akutta ng'ofa oba ogeze mu bulamu butaggwawo napijasirika batuuka ddi tetumanyi tulaba baluddewo muwulira mufa tufa temusobola kulinda okuwagalabaaniriza tubonyeebonye ekimala bino bya bufuzi bino osumaya ate alayidde tajja kulayira katwagala kukkakkanako naye omanyi bannayuganda bapiikinga interest nkuva mu kintu ekita ekitalina makulu ne mukiwa amakulu agalakuba omwana yaŋŋambye be mulaba mu bifaananyi baagenze mu amerika abammwe temunnabalaba kati mwe mulinda abammwe abajja uganda beebo mpozi kati soko nzizeyo wali ku bumimu bwatandisa okufuluma kati bagamba nti oye mukasa omusajja omuddugavu yasoose okko okwagala kumu Afghanistan to get an ekigambo kibiseewo si kiraba okufuna omu Afghanistan ndowooza okay yafunye omufaghan gera maaso awo olabe bwewataddeyo kaakati ono tuli kuki ono half uganda na Afghanistan embeera mwetutambulira naye kaakati bannayuganda engeri gyebatatu mukyalina essanyu ono yasoose okuyigiriza munayuganda yasoose okuyigiriza omu Afghanistan eboda kasooka mbeere ku vidiyo ezibadde zitraininga ku mutimbagano ku Afghanistan ffe twasimbudde dda ebyana tubirage hospitality yenansana abaana baabo bannange okyusa okabeere ku screen ekuli okumpi lwakuba biyinza okufaanagana ng'abawala b'e Kampala atumya akagoye nga kanyumidde ku mani kwini n'akambala n'ogamba abadde ki tuyinza okutumya ekintu batuweerezaamu ekirala gali ku kisaawe kya nnyonyi abafghanistan bazze abafghanistan bazze obuwarabu bobevumu ti wabulaba kulunda abakazi bakunoba ganda wange bayiye enkumi ezi enkumi tugenda omumeka tongo abafghanistan balina empisa embi mpitirivu abasajja bayisa buli abakazi kati nomala omuletera laba eyaffe eyawano ogerabobakwenoba gwe james simanyi patuli bali abaana bafeeya kyenjawulo tewali bwetugenda kwogerera manya olaba omuwala buyengeri gyebutunulamu naye nze sinabo tebuyinga bajapani balungi nze kyemmanyi kimu omukazi yenna omulungi alina kuba mufirika bamututa enambole mama John omulimi w'amatooke n'ebijanjaalo wano ezzira obwe ku faamu y'amajanja naye mazima ddala fufa byekola ebitegeera birinda biira ddala tebitegeera kati baddiifiri abo bonna be bagenda okuleeta wano mu ggwanga bagenda kubakozesa ki baddiifiri tewawulidde baddiifiri enkumi ebbiri be bagenda okuleeta ennamboole bano be baagambye mbu bagenda bajja mu Afghanistan kyokka nyawe ogamba ba refugi nze obwedda ku rediyo nkwira bagamba barefari dugo how do you say in arabic
I love you. Ana ahibuka. How about, are you single and searching? هل أنت أعزب وتبحث؟ How about mko? حول معالجتي. Yes, I have heard about that news. Mm-hmm. That the Pakistani citizen has come here. In Uganda. In Uganda. Mm-hmm. So, I would like to get someone, to get a woman, mm-hmm. Pakistani woman. Mm-hmm. So, I have experience. Mm-hmm. I have experience in a bed, seriously. Because I'm bachelor, I don't have any woman. Mboza ulimuchi. Ulimuchi. Ndi muna Uganda, nini mungu sayi mungu kwaba fagi na stani. Kwaba faga. Ngolo mama, yari mungu rifiki kampu. Mama, yari rifiki kampu. Omukoza akole wa maje. Namu. Namu. Hey! Wana sayi mungu telebani. Hey, ya utukeni wakuchabulikila wa. Chichingine mwaba na baina lo. Baina lo. Mwabe kwanya bono kwa numana umu talibani. Ajayi. Nga ina lo ngu mwana soko jwisi zako bomu. Hizi ndo uza zaba na Uganda abenja lo kwa Afghanistan abajja omuzayo muulide is a bachelor nze chempuli denyo is a bachelor gwe chicho ulide mu chilala checho tayina mchi achikutte kono uyanga no tukolukuyika nedda checho ama bachelor tawali chidala ah unako orange